Wamwe byatambudde bitya ky'ekibuuzo kyaffe ky'olunaku olwaliro ezimu ku ndowooza zengenda okubanga ate nsoma mukadde kano nga ntandise ne Alan Kajimu ayise ku Facebook agamba nze nagwiyingidde nsaba ku chaachi ya St. Joseph Mukasa abali ku ddembe mu parish ya Kisoga mu kusaba okw'amaanyi ennyo ddala era abantu mu kitundu kyaffe baguyiseemu mu kusaba Katonda bulamu n'eddembe nsigadde Kajimu omusajja wa Kabaka Chagwe, kale, abe Chagwe batulabire. Mwesige, Wycliffe, ayise ku Facebook agamba, nze nabadde mu kusaba Echambogo ne Pastor Serwadda, kale. Betty Bwanika, ayise ku Facebook agamba, loud and clear from Chiriri, Gomba, omwaka twaguyingidde bulungi nnyo, nadala e, twaguyingidde bulungi nnyo ddala, era nsaba mukama guno 2024 agutiise mu bulungi, stay blessed, kale. Katerega, Arafat ayise ku Facebook agamba kwendi wano endeje Happy New Year byabadde kiriya naye era eno ewaffe waliyo bebasitudde ebintu byabwe byonna mu nyumba nga bagenze okumalako omwaka abe endeje nga baalabye. Matthias Gibbs ayise ku Facebook agamba ekyakayega mawogola sembabule byatambudde bulungi ewaffe kuba batuukiriza okukuba ebipiira. Okukuba ebipiira nga mwakubye fireworks ennungi ezo. Sewamala Robert ku Facebook agamba nze naguyingidde nga nsaba ku lutikko e Namirembe byatambudde bulungi mbaagaliza 2024 omulungi kale naffe tukwagaliza. Kirabo Mbogo ayise ku X agamba eno emtungo bina yatambudde bulungi wabula ewamu ebikonde byanyuse special thanks to Uganda Police. Tuina yomulala kale ndozo no ya Semba tuine ne Simon Peter ekitemu ku Metro Junior School nze waffe byabaddeyo naye nasalawo kugenda mu nkuuka tobongota era buli kimu kyali mulala omwaka 2024 ne tuguyingira mu ssanyu awangale omwana wa Mutesa. Webale kujja mu nkuuka mwana wattu abataaliyo baasubwa kinene tusobire ku mulundi guno tebajja kusubwa byonna ebisomeddwa by'abagoberezi ba feesi bya kitongole newankubadde abakozi ba telefayina.